tuzemu ebivu ne plan for that you've got. Wafuna yaka sente, tandika, nze sati ya kutandika na tandika, kati COVID ya tuyigiriza bingi. So, tukwasaganye none, ene mbele tuyigiriza. And for the president, thank you so much for kututa, try to manage one kocha feche, tuwa wandika, tebali chikiriza, nyeba mm. mandeba chikiriza, katuwa government, at least bagi na kuwe banga vege meseza. So, we thank the government of Uganda for releasing our industry, though fetu sembie yo, but it's okay. Na inga rafa na fade tuwe na mbantu banji. So, tuwe yunga rokuwe kuma, haba hindi. Katono nyo, for the starters, mtino maze mu industry banga? Natandika Okuyimba mu 2016. 2016. Bili mukaga. 2016. No yimba fundukululu. Omaze miyake ebiri mu lockdown to yimba. Lero ogenda kuddamu ndongo bwa wajivira muddala ngo lockdown yakwatira. Wendi kati atenze level gen tu seko chejo che kugama for the artist. Buli level jo tukako inoko okumanya chicholi. Kati sawe no Phina, when you look at Phina, she's a corporate leader, she's a corporate artist. Sichi alimu ebyo nti oba nonya obachi obachi kugamba. Ninengeri gen etwala munsi, I'm a business woman, I'm an artist, I have a brand. So, ndia ku brand ya gochovola sikola bintu bichamu about my face. I keep it very safe because it's my money. So, chisinzide ligwe no gamanti kati ndi muyimbi. Nina kuba kalo. Ah, kati wago siyo gamanti ndi muyimbi. Nina kuba corporate things like this. How can you be corporate? Enyambala, enjogera. It's you to brand yourself. It's you to rebrand yourself. But then, I'm back into music. Nsiri semu kakarono, nemedo kulaba omuntu azinanganze, nemedo kulaba omuntu akola nganze. So I'll be back to the industry within a blink of an eye. Officially, kugamba tutadde, tulazenti, tuli open kati tukole vyetu ino kukola. I just congratulate all the musicians, all the stakeholders, creative artists. Nti mukama tuyambye. Atukumye nga tulibalamu bangi bafudde naye ffe tusobodde okuba within these 2 years nga tulibalamu nga tusa. So twebaza Mukama ntutuuse ku lunaku luno. So we wish you the best abakola ebivulu bakole abayimba but bwoba maite ogenda kuyimba one for the musicians especially tokiriza kulanga ate tosobola kukola shows nga 8 byako ky'osobola. Abantu wana aba kwagala ejindi bajja kudamba ku booking. Tekina kye kikujjako kugamba muntu nti oba nzijudde than okufixinga muvamu obwo obubenje kitegeeza ogenda vuga speed. So twegerere tulemate kukosa abantu baffe abaagala okutugamba. No, ngamba abayimbi bonna because for on behalf of the Ghana Musicians Association yes. Abayimbi fena. Omuyimbi omu bwakola ekintu fena tuswala nafa abakulembeze tuswala. So tulye kye twegerere. Bo tebisobola kugwayo ebivu kubanga abantu balina ennyonta. Kirungi nnyo nti UNCC bakyusiza pop concerts ezibadde online tubadde tufuna tukale uma ebadde egabangako abayimbi naye lungu olaba batono ababeera bajja kuba bonna tebasobola kwefixinga within those 4 hours. Naye kati kiri good nti bwe bagamba nti Arua kitegeeza abaluwa bonna they have a chance of getting on stage ate ne bafuna ku sente. Aba lira kati this weekend so roti bonna bali ready abayimbi bonna bagenda ku stage bafune that mileage ate nga balina kasente mu nsawo. So tugenda kuba tutalaga ebitundu byonna with the help of the